Fact, abantu, omuntu yafudde, naye nga nange obadde kwendi ku social media okwo, naye nga buli kintu kyonna ekigenda mu maaso, bantu kusanyuka, kujaganya, kukola ki bwe bityo. Kati eyo nayo ebeera nsobi. Bw'ogamba nti talina kibi kyeyakola, kiba kitegeeza nti wakkiriziganya naye ku byeyayogera. Naye bw'aba nga ayogera bw'atyo, kiba kitegeeza nti amanyi ebinaddirira byonna, wadde bategeka akalulu. Kubanga lweyambuuzizaawo nanga nti bagenera ennaku zino nga bafa nnyo kibwatukira. Abaze bafa. Bamusanze mu buliri ng'afudde. Babadde batambula mu lugendo mulamu bulungi na ngeri ebya Major General Sande. Kubanga babadde bava Masaka bajja Kampala mu kiro ekyakesiza olunaku lwajjo. Batuukawo nga ku Jalia City, embeera neyitabuuka mangu mangu awo kumuddusa mu ddwaliro nga guweddemu. Mwayawukana ku ssaawa 1. Ku ssaawa 7. Ku ssaawa 7. Ogw'ekiro. Ne bakubira ku 1 ey'okumakya. 1 ey'okumakya nga mufu. Fisha omu mu gavumenti nga ajja kujjukiza abantu banna, omuntu bw'aba afudde temuseka, temwogera bino, temumockinga, temucelebratinga, temwattackinga, temwharassinga. Kyakitegeeza nti gwe kikakatako okwetereeza, kikakatako okwetereeza. Omukisa ogufunye, abantu ne bakulagako akatono kwekyo kye bamanyi tekikolwa, si kya buntu, ne mu nnono gyabwe si kirungi, era omufu bamwogerako birungi. Kati kikulaga abantu obusungu bwe baterese. Tugenda gigulawo. Nina okuba ku Saazi ow'eggomba, member wa parliament wa East. Teboogerwako bw'asituka naga ngenda kukubanduga gwe tolina mikono. Mwami Museveni mu poliisi yawangulwa. Sijja kulya musaayi gwa Bannayuganda. Ekyatutwala mu struggle kubeera ne Kyagulanyi kufiirira nsi yaffe. Gamba tojja kutuma muntu kuzikugirayo. Sijja kutuma muntu kuzinzigirayo. Ate ono Byabakama yategese kano, yagenze mu likodi y'ensi yonna. Ekitusibye mu nnaku bwe butakkiriza mbu tutiitiira mbu omuntu wona ayogera amazima bajja kutta baffe, batutte naffe tufiirire ensi yaffe. Bantu batonda, mbalamusizaako. Nze omulanzi Senkubuge Jafaali. Bantu batonda, nzize okubategeezaako ku nsonga eno. Emikutu mingi nnyo egigguddwawo ku TikTok nga beeyita amannya gange. Baguddewo emikutu mingi nga bagiggulawo mu mannya gange, basala bu vidiyo ne babuteekayo ne batandika abafere okubabbirako ssente. Bantu batonda, sirinze ku TikTok, siri ku Facebook, siri ku Twitter. Emikutu, omikutu kwosobola okunsanga guli gumu gwa YouTube, era onsanga wano ku Emboozi mu UG oba n'onsiŋŋaana ku Kasuku Live. Abo bonna bonna ababakubira nga beerimbise mu mannya gange bonna bafere. Ennamba ezange ziri mu mannya gange, era ennamba ezange ez'essimu ziri mu mannya ga Senkubuge Jafaali. Essimu yonna etaleese Jafaali Senkubuge togisindikako ssente zo, abo bafere. Ennamba y'essimu eyange eri 0783 98 88 13. Ennaku z'omwezi zaali 12 omwezi ogwokubiri 1982, President Robert Kyagulanyi Ssentamu n'azaalibwa. Era nga weetwogerera essaawa zino emyaka awezezza 44 egy'obukulu. Ssaabasajja yabeera n'egy'obuto, egy'obukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu gy'awezezza. Twagala okuyozaayoza Robert Kyagulanyi Ssentamu president. Happy new year, happy birthday, happy birthday. Ssebo, tukwagaliza amazaalibwa amalungi yonna gy'oli. Era tusaba Omukama yongere okukuuma n'okukuwangaaza n'okukuwa emyaka emirala mingi nnyo, ate n'okutuuka ku birooto byo by'oyayaanira okutuukako. Ssebo, tukwagaliza amazaalibwa amalungi yonna gy'oli, era tusaba obukuumi bukubeereko, omukono gwa Mukama ogw'ekisa omukuumi gutambule naawe ebbanga lyonna yonna eyo gy'oli. Ssebo, happy birthday. Ssebo, leero mazaalibwa ga mukulu. Ssebo, ndi ne Chairman Yasiini, musajja muna NUP, chairman wa NUP. Tuzze tuwayemuko ku mboozi leero. Waali chairman, nsanyusa okulaba. Nsanyusa nnyo nange, Mr Mayanja, okubaako naawe nate n'okubaako ne abatulaba, batuwuliriza n'okutulaba eyo mwenna ku mukutu guno gaggadde Emboozi mu UG. Ssebo, nsanyuse nnyo okubaako. Fozi njagala onzikirize ntwale omukisa guno nebaze Dr Judith Nalukwago. Dr Judith Nalukwago, webale nnyo ku kirayita eyo gye wakoze okusinziira ku pokopoko abadde atambula ku vice president waffe, Rina Zedriga. Kwebaza ng'omwana omuwala, omuwala omuvubuka omuto. Twebaza nnyo nnyo nnyo. Bingi bye mugenda okusiŋŋaana ebibasoomooza, naye mumalirire ku ebyo kubanga bye bituufu. Buli bw'opima ekintu nga kye kituufu, ggyayo amazima ago nga bwe gali. Ogenda kusangamu obuzibu, naye ebiseera ebisinga obungi ojja kuwangula. Njagala kuzzaako nebaze ab'ekigo kye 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 kyawa kye Villa Maria. Villa Maria. Villa Maria, nja kwebaza nnyo solidarity eyo gye mwalaze mu koola zammwe, mu byambalo nga munekedde bulungi ne mugenda okulaga nti omuntu gwe balina bamulina mu bukyamu, omuntu gwe balina mwe mukyamwesiga ng'ekereziya emwesiga. So ekinno ekifaananyi kiba kirungi nnyo, kiviirayo ddala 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 bulungi. Abantu baffe babeera eyo ne baba nga abataliiko baabwe. Kireetera na bano ababanyigiriza okulowooza nti abantu abo ensi ejja kulowooleza ddala nti bye babavunaana bituufu. Buli lwe mutavaayo ne musirika kiba kitegeeza nti omuntu oyo muba mumuvuddemu. Naye ate musobola okuteekawo embeera nga tewali kulwana, tewali kuyomba, tewali kukola ki, wabula ne muggyayo ekifaananyi ekiraga nti mmwe wadde mwogera ku bino, naye ate ffe omuntu waffe ali bw'ati era tutambula naye butya? Bulungi bwe tuti. So ekigambo ekyo kyansanyusizza nnyo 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 nti omuntu yenna alina ky'ayagala okukola asobola okukikola olw'okunyooma. Omuntu yenna alina ky'ayagala okukola asobola okukikola olw'okuba tebafuddeeyo abantu bo. Omuntu yenna yenna asobola okuleeta ejjoogo, nawe bw'otya ejjoogo eryo n'agenda nayo mu maaso. Naye ekifaananyi kyabadde kirungi nnyo mu kkoola zammwe, mu nnyambala gye mwayambaddemu nga mugenda okulaga obutali bumativu oba nga mwagala okukakasa kkooti nti bye mwogera mwongere bye muliko ng'omusango mwongere okunoonyereza. Ffe omuntu ono tutambudde naye, tumumanyi, era ensonga lwaki tuli wano ku lulwe. So n'olwekyo mbeebaza nnyo, mbeebaliza ddala olwo nno. Awo nno omulanga gwange ogusookera ddala, mpulira nga Mukama yatwanukudde, kubanga tubadde tutera okubuuza nti omuntu gwe bakwata bwe bati, abantu ne badda eno ne boogera ne bagamba tewali musango, ye taliiko babe, otegeera? So embeera eyo mbadde njagala temugenda kulwana n'abantu, temugenda bakuba mayinja, temugenda bavuma, temugenda bakola ki, wabula mulina okubeerawo mu solidarity ne mulaga abantu abo nti n'abantu bemutulugunya oba bemukwata oba bemuwaayiriza nabo baliko abaabwe. So mu ekyo nasanyuse nnyo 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 nnyo. Nsaba nsembere nakano muganda wange, nsaba ntwale omukisa okwagaliza pulezidenti amazaalibwa amalungi ag'essanyu. Olunaku lwe wazaalibwa, lunaku Katonda lwe yasalawo ozaalibwe ku nsi kuno, naye ate olunaku olukulu ennyo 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 eri eggwanga Uganda. N'olwekyo tusaba Katonda nga bwe yakusobozesa okukukuliza mu lubuto lwa nnyoko, n'akuggya n'akujja ne mu buto n'obeerawo, olwaleero n'akukozesa ebinene. Tumusaba akuteekeko obukuumi, tukimanyi akisobola, ekyo kitono gy'ali, era tumwesiga ku lw'obulamu bwo, famire yo ne Bannayuganda okutwaliza awamu. Abavubuka Sebo ke kakyako bakategedde bo. Oli muvubuka? Oli muvubuka? Esebo mukama wange. Okategedde. Kale ensonga zeezo. Wiiki eno olunaku olwajjo twafiiriddwa munnamagye mukulu Major General Deus Sande, ono ng'abadde aduumira barracks ye Kasijjagirwa ewaffe mu bitundu by'e Masaka, yavudde mu bulamu bw'ensi. Ate si ye yekka, bajjeno bazze bava, waliwo ne General mulala era yava mu bulamu bw'ensi, era ndoza wiiki eyo yennyini yewedde. So n'abalala bazze, n'abalala bazze, n'abalala bazze bafa, naye nga mu bano abazze bafa bajjeno abasinga olera olwo yambuza ekibuuzo naŋŋamba lwaki bajjenero tebalwala, bafa kibwatukira, kibwatukira, bamusanze mu nnyumba afudde, yafudde kibwatukira, yafudde kibwatukira. Bajjeno bo balina kufa kibwatukira oba ssebo kati kati awebale Mayanja. Njagala okutegeeza ffenna tuli bitonde ebiramu ebyatondebwa Katonda atya? Omu. Katonda omu. Ffenna tulina obulamu. Otegedde? Ffenna tulina obulamu. Ekisobola otwawula Yenneeyisa yaffe, enkula yaffe, mpozi n'ennyambala. Muntu munno asobola okutunuulira ekyambalo kino n'akitya, naye walumbe ye tamanyi geeti, tamanyi ali mu kinnya, tamanyi ali mu nju oba wabweru oba ku kkubo. Ye walumbe wayagala wakola ki? Wakusanga. Wakuyita. So kati gwe ombuuziza n'ekibuuzo ng'ogamba Geno si munene nnyo, si wa magulu asatu oba ana. Essebo Geno munene ssebo. Taba wa magulu asatu oba ana. Aa, bw'osanga nga gyeko olwo olugoye omubiri mugufaanaganya. Okitegedde? Bwe muba baddugavu muli baddugavu. Bw'aba musajja oli musajja, mufaanagana. Emikono ebiri, amagulu ameka? Abiri. Abiri. Kati ggwe kiri okyeteekamu ekikulowoozesa nti oyo ye wa njawulo nnyo. Okitegedde? Enjawulo ebeerawo bye byambalo bye mwambadde, gy'emirimu gye mukola egibaawukanya, naye nga musigala nga mwenna muli bantu abalina omusaayi, abaatondebwa Katonda, muli bitonde. Era omuntu asobola okulowooza obubi ye neyeteekako obwebindu nayagala okulowoozesa abalala nti ye waki, Neyesaako olukomera nti ye wanjawulo. Ye wanjawulo. Ekyo nedda, si bwe kiri. Kale nno buli muntu yenna aviibwako obulamu aba alina baakosezza. Era buli muntu yenna obulwadde oba ekimutta bisobola okwawukana, ne bwe kiba byonna binona omwoyo ogwo, omuntu oyo naaba nga takyassa. So kakati mu ebyo byonna abantu, buli muntu afa abeerako owuwe. Kyeweewuunya nti omuntu asuula olukumi lwe lwagenda okulya oba okutambulamu bafaanagana n'omuntu aluuzinze ebiriyoni ye ey'essente. Gwe bw'ogamba omuntu nti eno gwe nze nsudde biriyoni 4000 zikuyamba ki? Osudde biriyoni ng'ogenda kusuubula, oli asudde 3000 ng'atwalira baana kawunga waka. Kati mbuulira obulumi obwo, tojja munyumiza biriyoni yo, ye abadde n'enkumi meka 3 za kutwala kawunga waka nga zatunuulidde, nga zatunuulidde. So kakati kino kituwa ki? Nti tetwagala omuntu asannyalale olw'okuba aviiriddwako owuwe, olowooze nti ono omulala ye yaviiriddwako nsolo. Bonna babeera abantu n'emigaso gyabwe egy'enjawulo, naddala mu famire zaabwe. Kakati bwe weewuunya nga bafa mu ngeri etya, obeera weerabidde nti nabo bantu, nti n'abalala abatayogerwako nabo bafa. Oli nagamba nti abadde agenze mu kinaabiro n'akutuka. Era waliwo yabuuza ekibuuzo awo nti lwaki abagagga bokka be bafiira mu kinaabiro? Kubanga yogera nti omugagga gundi yafiiridde mu kinaabiro, naye towulyangayo nti omwavu yaseredde mu kinaabiro n'akigwamu n'afa. Anti abaavu banaabira ku kinaabiro eky'ettaka ekitaseerera. Wali oli aseerera mangu, naye omwavu ye ekinaabiro kye akigendamu kirimu n'amayinja, kiri ku ttaka, tekisobola kuseerera kugwayo. Ne bw'anaaba akubyewo ensingo tagikuba ku tayiro. Esebo. So kakati muganda wange, ekirina okubatta si kyekyenjawulo nnyo ku kitta abantu. Kubanga luyambuuzizaawo nanga nti bajjenere ennaku zino nga bafa nnyo kibwatukira. Abaze bafa bamusanze mu buliri ng'afudde. Babadde batambula mu lugendo mulamu bulungi na engeri ebya Major General Sande. Kubanga babadde bava Masaka bajja Kampala mu kiro ekyakesiza olunaku lwajjo. Batuuka nga ku jjaali ya City, embeera neetabuka mangu mangu awo. Kumuddusa mu ddwaliro nga guweddemu. Nayawukana ne defense wange saawa zaali ndoza 7 ogw'ekiro. Ngenda ogenda okwebakamu ku ssaawa 1 bankubira essimu nti afudde. Defense wange. Kakati nakyo mwayawukana ku ssaawa 1. Ku ssaawa 7. Ku ssaawa 7 ogw'ekiro. Ne bakubira ku 1 ey'okumakya. Ku 1 ey'okumakya nga mufu. Tugamba omusajja gwe twabadde naye wano. Nga mulamu bulungi. Yes. So bibeera ku bantu bonna. Tewewuunya. Abantu babadde balina ebibuuzo ebyo ssebo. Empozi kyensinga kye nalabyemu be bantu okusanyuka. Abantu basanyuse. Ne kijjirayo ddala n'omwogezi. Baryomunsi, Chris Baryomunsi, Chris Baryomunsi n'agezaako okulaga abantu bannanga omuntu bw'aba afudde tekire, eyo si culture yaffe, tekikuleeta ssanyu. Yes, kubanga wano mu Buganda, kati nze njogera no mu Buganda wano wenkulidde nti omuntu okufa ne baba nga abadde, nti omuntu okufa ne baba nga abadde mubbi, nti tebalina kumwogerako bibi, tebalina kumumookinga ono abadde mubbi ne bwafa, kubanga nti omuntu aba afudde batakyasobola kweyogerera, batakyasobola kweyamba, wamu namusabira busabizi n'agenda Mukama ye n'amulamulira eyo. Naye kati abantu oli agala n'afa, kati nga bw'olaba Major General Sande bwe yafudde, nolaba ku mutimbagano ng'oli agamba nti RIP, go to hell, okitegeera, namusindikirawo ye muliro, abamu ne basanyuka n'agamba kati waliwo yagambye awo nti Major General Sande afudde naye alese Masaka, yega nti alese Masaka oba agijje mu ngalo za Bobi Wine oba biki, naye nga era kintu kyakumookinga, okitegeera. Oli n'agamba nti emmundu ze bagenda muziika nazo, okitegeera. So ebintu bwe bityo. Kakati ebimu biba byakuyiga, byakuyigiramu. Gwogambye nti kumpi nnono nti omuntu bw'afa tebamwogerako na bibi. Yes. Kikulina mu musaayi, okiwulira, tewalina bwe bakisomera. Naye olwaleero n'osangayo official mu gavumenti ng'ajja kujjukiza abantu banna omuntu bw'aba afudde temuseka, temwogera bino, temumookinga, temucelebratinga, temwatakinga, temwarasinga. Kyakitegeeza nti gwe kikakatako okwetereeza, kikakatako okwetereeza. Omukisa ogufunye abantu ne bakulagako akatono kwekyo kye bamanyi tekikolwa, si kya buntu, ne mu nnono gyabwe si kirungi, era omufu bamwogerako birungi. Kati kikulaga abantu obusungu bwe baterese ku mitima gyabwe, ku mitima gyabwe. Kikulaga abantu obukyayi bwe babalinako, naye ng'okyalinawo omukisa okuggyawo obukyayi obwo. Kikulaga abantu nti balina kye baterese, olunaku lumu kijja kuvaayo. Kati ggwe bw'oba ng'olumirirwa nga ddala olinawo ensonga, bali bakulaze nti balinawo ensonga, mu kifo ky'okujja obajjukize nti temuseka, temukola ki, weebuuze lwaki baseka, lwaki baseka, lwaki babungisonyi ng'omuntu afudde, lwaki basanyusa, bajaguza, ate nga si nnono yaffe, ate nga si nnono yaffe. Okitegedde? Kati awo wabaawo ekikulabula, alamu ekulaga nti linda ekijja, linda ekijja. Okitegedde? Kubanga omuntu ng'avudde mu bulamu bw'ensi eno, oli aba tafunyeemu muntu oba tafunyeemu ssente, naye essanyu erimuva liva ku busungu obwo bw'alina obungi, okunyigirizibwa kw'alina okungi, n'obutali bwenkanya obumuteekebwako. Kubanga bwe tutunuulira bwe tutunuulira General Deus Sande, si ye muntu ennyo abadde avaavaayo nnyo kwogera ku buli nsonga, wabula waliwo lwe yavaayo n'agamba nti obuyinza nga ffe bannamagye bo tebajja kubukwasa muntu atalina ndowooza ntuufu. Nangezeko naga nti omukulembeze akyali mu buyinza ye akyaliwo nnyo, era ffe nga ffe bannamagye obuyinza tukyabukutte. Ebyo bye biyinza okuba nga bye byaviiriddeko abantu kuba nti yavudde mu bulamu bw'ensi, basanyuse. Kakati ekyo nga Geno ng'olina ne balakisi namba gy'okulira, okwata ekkubo n'ogenda ewa mukamaawo neweri ebyokulonda, nga mugenda okukola ebintu bino, naye ffe ebigenda okuvamu tetuli beeteefuteefu kubikwata kuwa ba civilian ntebe. Bwe muba mutegeka, mutegeke nga bannamagye be beesimbawo bokka. Bwe muba mutegeka, temuteekamu civilian yenna. Kakati gwe n'osirika nga bakama bo tobagambye abategeka n'akakiiko k'ebyokulonda toyogedde nako. Bw'omala okusirika, ate ggwe bano bamaze okwetabamu, kubanga kyalibadde nga kiwonya abantu okufa ne bamagamba nti ne bamanya nti abajja no bagamba kano akalulu bwe muba mukategeka mmwe aba Electoral Commission nawe gavumenti munominatinge bakyambalo bokka. Bwe bamala bwe baba bakitegedde bwe batyo, kati ono civilian tebatawaana dani okusirika, ate bamala okunominatinga eri tobagambye. Kati ate ffe abazze okwetabamu ate otufuukidde ekizibu, era otubuulira nga butajja kukkiriza, ng'ate bamaze okukutegeka. Mu kutegeka okwo muvuddemu okufa, okuyiwa omusaayi, kukola kuti ebintu ng'ebyo twalibadde tubiwona singa gwagenda n'ogamba bakamaabo. Timumanyi muteeka ebintu bino naye bantu tebatujja babuki tujja babuyiza. Kati eyo nayo ebeera nsobi. Bw'ogamba nti talina kibi kye yakola, kiba kitegeeza nti wakkiriziganya naye ku bye yayogera. Naye bw'aba nga ayogera bw'atyo, kiba kitegeeza nti amanyi ebinaddirira byonna wadde bategeka akalulu. Ate era abuusizza amaaso bwe yalibadde agamba ebyo, ate n'ajja n'abigamba bano abeetabyemu be bateeseteese n'okugamba nti basiviriani beetabamu, bagundi beetabamu, tewali agaanibwa kasita aba n'ebisaanyizo. Otegedde? So kati ekyo kimufuula abantu okumubaako n'ebibuuzo mu luuyi olumu, mu luuyi olulala era naye tayawukana na gavumenti. Kubanga buli muntu kati olwaleero bw'atunulira ekyambalo aba n'ebibuuzo biki bingi, tasuubira ku security buli walaba ekyambalo. Li wabanga wabangawo ebizibu nga wabangawo tikali tugeze mu kutambula n'osanga omuntu ng'ali muleeya n'oteebereza okuba nti mutemu oba wabulabe gy'oli. Mukama bakusasira okuba ogenda okulaba otambula tambula n'olengera ekyambalo oba poliisi n'ogamba ew mponye. Kati olwaleero bw'olengera ekyambalo ng'olina w'oli ate omutima gukudda mu mutwe, ogubadde mu kifuba gukudda mu ki? Gukudda mu mutwe. Kati naye tayawukana na baki n'abo ekyambalo ekyo Kiva mu bantu kuba nti nno batya nnyo ab'ebyokwerinda, kubanga nze nalisuubire nti ab'ebyokwerinda balina kuba mikwano gyaffe, eh? Nti nga bw'olaba walibadde era nga bw'okyogeddeko awo nti nga bw'olaba ow'ebyokwerinda ogamba nti mponye, eh? Naye lwaki kiba kijja bwe kityo okuba nti ate omuntu bw'alaba ow'ebyokwerinda ate aba ayagala kudduka buddusi? Kakati noonyereza olabe abatalina magumba agakutuddwa, abali mu ntaana, abakube abali mu makomera, gwe noonyereza olabe ku reeti y'abo abaguddeko mu babbi oba abazze okubabba ne ku reeti y'ebyambalo, ani alinako ekinene ku abo bonna. Otegedde bulungi nti ekyambalo bw'okirondoola olwaleero, abali mu makomera oba balina emisango oba tebalina, abali mu ttaka oba baalina ensobi oba tebaalina, abamenyesa amagumba, kyambalo ekyo kyekyasinze okukola effujjo. Kakati ekyambalo ekyali ekyokuwa omuntu justice, ekyokuwa omuntu safety, olwaleero kyeweeraliikirira obayiseeko, obayiseeko otya naye uniform gye bakugamba obayiseeko, obayiseeko otya, so nga bali badde bagamba gange eyo ogiyiseeko otya ey'abayaaye abali awo. Otegeera abatali abatali botasobola ku identifyinga, wabula nga buli muntu ali mu lugoye lwe, naye nga wali waliwo ekyambalo wali badde ogamba ova wano mu baleeya odduka odde wali mu kyambalo owone. Naye olwaleero bakubuuza nti abayiseeko otya abo nga bali balengera kyambalo, naye nga tebeeraliikidde eno gy'ovudde balengerayo bantu abasiviriya, naye nga tebasobola kugamba nti abo bayiseeko otya. So kakati ekyambalo ne kituula mu mitwe gy'abantu nti buli akyambala si mutuufu, buli akyambala, buli akyambala oba abamu ku abo abakyambala. Kakati nga tonnayawula mutuufu yaani, kyambalo kimala kuva eri ne kikuyitako n'okakasa nti oyo abadde muntu mutuufu. Otegedde? Kimala kuva eri ne kikuyitako n'okakasa nti oyo abadde ki muntu mutuufu, so nga lukyalinga nengedde ekyambalo mponye era odduka odda gye kiri. Otegedde? Era njaga okutegeeza yunifoomu eyo okugijjako ebbala bannayuganda lye bagirabiramu kigenda kutwala obudde. Bbala bbi, ebbala bbi erya yunifoomu y'eggwanga, bbala bbi kyekyo ekyeta amasanyu gali, kyekyo ekitabeera omuntu obutabeera mumativu. Otegedde? Infact abantu omuntu yafudde naye nga nange obadde kwendi ku social media okwo, naye nga buli kintu kyonna ekigenda mu maaso bantu kusanyuka, kujaganya, kukola ki bwe bityo. So mwetereeze. Kale ensonga zeezo nga bw'oziraba, nga chairman bw'azinnyonnyodde side awo, naye nga twongera okusaasira ab'eŋŋanda n'emikwano ne bannamagye bonna ku lw'okuviibwako Major General Deus Sande abadde aduumira enkambi e Kasijjagirwa. Ey'amagye. Kitalo nnyo nnyini ddala. Kakati waliwo ensonga ya dialogue. By the way, ndabyeko ne Honorable Muhammad Nsereko ng'agamba nti waliwo abamu abatategeera ngeri ya negotiations. Negotiations kyekitya? Okukubaganya ebirowoozo n'okukkaanya, okwogerezeganya, kutwala obuyinza, nti waliwo abamu abatakitegeera bulungi. Era n'agamba nti nno abantu, ng'agamba nti mawe abantu bamusekereranga, naye mbu kakati tebakyamusekera, bamuva nako kubanga kasita yafuna ekifo, aa ebintu yabyeviirako dda. Kati yeerira bicepere, nga kyetagisa, kati simanyi, kyetagisa abantu abeetaaga obutereevu obulungi ennyo okuba nga babeerawo okukubaganya ebirowoozo n'okulaba butya obuyinza gye buyinza okukyukamu n'ebirala byonna ebifaananako bwe bityo. Naye tuzze tulaba, kusinziira ku nga bwe tugenda okwogera, tulabyeko wano eno abakulu abagenda mu State House nga bagenza okusinkana President Yoweri Kaguta Museveni mu State House. Bwe baavayo bali abakulemberwamu omukulu owa Bukoto, ye Bukoto South. Gundi Mawokota. Mawokota, sorry, Mawokota South. Abagende Mawokota eyo, mukulu akulembera Mawokota, Honorable Nsibambi, be yakulemberamu. Kakati bw'oba bagenda kulaba butya bwe tuyinza okubeera nga wabeerawo dialogue, okukwatagana obulungi, tubeera tutambula ku page emu okulaba nga ebintu bitereera. Ebya dialogue bikyasoboka okusinziira kubanga bazze babyogerako kuvira ddalako nga Mwami Besigye akyaliwo, ng'akyali leader, ng'akyali alirinze opposition. Abangi betuze nti kati twa dialogue tugyetaga, dialogue tugyetaga, ne batula ne batuula wali. Jjukira nti waliwo ne IPOD, era nga IPOD era nga naye ensonga za dialogue tezisuula bbali. Owulira nti bafuna omusimbi mungi. Bwe tuba nga tetutuukanga ku dialogue, nga ne IPOD naye weri nga n'omusimbi efuna mungi, nga n'abantu sekinnoomu oba obubinja bw'abantu nga bwewalabye akagenzeeyo obuzze bubeerawo nabo nga tebutuuse ku nsonga y'emu, dialogue esoboka wano mu Uganda? Webale, Mr Mayanja. Walibuziza tugyetaaga. Kakati Byombi. Yes. Esoboka mu Uganda era tugyetaaga? Webale nnyo. Dialogue oba enjogerezeganya, okuteeseganya, okuwuliziganya, okukubaganya ebirowoozo, okukubaganya ebirowoozo, ekyo kyekintu ekyalibadde kisookerwako okubeera ekirungi mu bulamu bw'omuntu yenna. Era nzikiririza nnyo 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 mu njogerezeganya, nzikiriziganya nnyo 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 mu nteeseganya nnyo ng'omuntu mu kyonna kyemba ndimu oba kyemba ntunuulidde. Naye mulimu ekibuuzo ekisinga obukulu: tuteesa ku ki? Tuteesa ddi? Tuteesezaawa? Twagala ki? Munnayuganda afuniramu wa? Kyekyo, twagala ki? Enteeseganya, bwe tuba twogera ku nteeseganya z'eggwanga, waliwo kye mulina okusooka okujja mu mutwe gwa Museveni, ayawule Uganda n'amaka. Otegedde? Ayawule Uganda n'amaka, nti enteeseganya zisobola okuteekebwateekebwa ewawo nga anaazibeeramu oba nga anaaziganyulwamu oba nga anaayisizaamu ebirowoozo bye, naye nga ziteekebwateekebwa ku musingi ogw'eggwanga, si ku kwagala kwa Museveni ng'omuntu. Era enteeseganya, oli nga tanda kulima ti ageze kuteeseganya ng'alina ebiruubirirwa bye byavuga, ne Pulezidenti Kyagulanyi talina buyinza bugenda mu nteeseganya ng'omuntu nga ye bw'ayagala. Ne Museveni takirowoozaako nti asobola okutuula eggwanga ne lidda eno, ye nadda eri, tekisoboka. Era ne mu bikolebwa ojja kwesanga ekitono ennyo mu bukulembeze, mu bufuzi bwe ng'alina kabineeti. Kabineeti tesobola kusalawo, so naye tasobola kusalawo ng'omuntu. Batuula ne bakubaganya ku eki bagenda okukola ki okuweereza eggwanga. Era tosobola, waliwo n'emboozi eswaza nga mu gavumenti namba Oli ekitundu kino kikugamba nti ffe mutuwe ebyaffe. N'ekyo nakyo kintu kyakuteesezaako. Uganda tesobola kusituka. Eh? Kino kikubuulira kankijje wano. Uganda tesobola kusituka. Uganda ekolerere Buganda. Tekisoboka. Uganda tesobola kukolerera Buganda. Uganda tesobola kusituka ekolerere Buganda. Ng'ate bagamba nti Buganda gwe mutima gwa Uganda. Era Uganda tesobola kusituka ekolerere Ankole. Uganda tesobola kusituka ekolerere Kalamojja. Mukola ku kyekwe kye mukkaanyizzaako nti waakiri Kalamojja yeetaaga kino, Buganda yeetaaga kino, gundi yeetaaga kino, naye tusooseewa? Tusoose naki? Otegeera? Ng'era Uganda ejja kusituka esimbe essira ku Buganda, ng'enkya egenda kusimba essira ku Bunyoro. Otegedde? Kakati ekyo ekyenteeseganya, enteeseganya ezo z'olaba si kwagala kwa muntu nga ye. Era abo abeerimba tugeze kuteeseganya, omusajja Nsereko akugambye nti Mao yagendera mu koodi ey'okuteesa. Dialogue. Dialogue. Era n'okuteesa ku nkyusa y'obuyinza. Bwe yafuna ekifo, eyo ensonga tekyaliwo. Ali mu kwerira biki? Olulimi ne lukyuka. Bwe bw'obulimba omuli bwakuzimba n'agamba nti nze nvudde mu buliri bwange mu Mawokota, nsaze wali ku bypass oba ku ki oluguudo olwo, ku express, ngenze Entebbe nsisinkane Museveni tuteese. Oba abantu bano bo be bamuwaayiriza pulezidenti ogamba nti twagenze ku nsonga za dialogue na kuteesa, kubanga agenda nga bwetugambye nti Mao bwe yagenda era pulezidenti yavaayo n'amwegaana nagamba bannange oyo byayogera nze sina ndagaano naye ku nsonga eyo ku bya dialogue nakukyusa buyinza teyabyogera wano n'amwegaana. Anti pulezidenti bw'oyogera mba nze ntegeera we Magere. Ngamba Yoweri Kaguta Museveni. Ne bano abalala nabo ne bano nabo era bwe bagenze nabo bwe bafulumye eyo, ye teyayogeddeko bo be bayogedde, ate bayogedde bamaze kuvaayo ku mikutu ne bagamba twabagenze mu dialogue, oba bo be bamuwaayiriza nga ye abeera tabiyitana kyamanyi. Nti bo olw'okwesiga ekifaananyi, olw'okuba nti baba bategedde nti bagenze eri ne basalawo basige ekifaananyi ekyo, naye ng'oba awo si kye kituufu ng'oli bamuwaayiriza. Basanga yeebase oba baleka yeebase. Kubanga kye kiringa bwe nnaabeera wano nenzija nga tetuli ku kamera, nenzija muganda wange ali ku kamera Moze, nenzija ffe ne twogera ga nti ffe ne twogera birala, kyo nga ate bwe nfuluma wano Moze ne mugamba birala nti omanyi bye njogedde ne chairman Yasin bibadde bwe biti ne bwe biti, naye nga ate bye twogedde ebituufu birala nga birala, naye nga ate bwe nfuluma wali si bye mugamba. Kati bwefuluma wali bwefuluma wali n'oyogera ku kamera nange ntegeera nengamba nti awo alimba, oyo alimba yabadde azze ng'ayagala kweyazika saati yange. Kakati bw'ajja n'agamba nti yadde andeetedde emitwalo gye ebiri, akulimba. Nange ngenda mu kamera ne njogera nti anti kyekyo kyegambye nti yavaayo ne yeegaana Mao. N'agamba nti nze sina ndagaano naye ku bya dialogue. Ani yamuwa omulimu? Ani yamuwa ekifo? Osanga enteeseganya zaali za kumuwa mulimu nga temwali mu bya Mao bwe yali atunyonyola atugamba baagala basembere wali ku lujjuliro, enteeseganya zaabwe zigende bulungi mu maaso nga bafunyeeyo n'ebifo ebiriraana olujjuliro. Si bwe yagamba? Era ng'agamba nti tosobola kujjako gavumenti nga togiri munda. Nga togiri munda. Kakati ebyo byonna Mao yali alimba, kubanga yatugamba ekyebifo okusemberera wali twalaba nga balwana Siranda agende mu gundi mu Iyala. Tulaba leero nga minisita w'amateeka ye Mao. Kitegeeza bye yatugamba biki bituufu. Kati tosobola kuŋŋamba oba tosobola kugamba muntu nti ekyo baakiteesaako n'ekiro ekyokuteesa okukyusa obuyinza kyo tekyayogerwako. Yajja n'akyogera oli bw'ajja n'agamba nti tebakiteesaako, ate mu ndagaano mwateekamu ki nga yatugamba kino na kino na kino na kino, kino weekiri ne kino weekiri ne kino weekiri, kino okyegaana. Okitegedde? Kakati enteeseganya zino lwakuba nti abantu babifuula baabeetikka ebyabwe okugenda mu politics okufuna engeri y'okwebezaawo. Naye nga kigambo kye bayita enteeseganya kikulu nnyo, kikulu nnyo. Ekisookera ddala bw'ogendera mu nteeseganya oba olina okuba nga Olina gw'okiikiridde mu nteeseganya ezo. Oba olina okuba ng'olina gw'okiikiridde. Oba olina okuba ng'olina gw'okiikiridde. Era gw'okiikiridde batudde bakutumye package, bagikuwa nti kino na kino na kino na kino. Kakati bwe yakomawo n'atuwa mu mawulire eno ng'awa public, ate twagala atulage public yateesa nayo ddi nti kabadde kaŋŋende, era public n'emutuma. Tekibangawo. Njogera ku bano bansi bambi. Ekyokubiri, abantu bonna buli afunamu obutakkaanya ne baali nabo aleetawo ekyekwaso, era ye n'akulaga nti alowooza bw'ati, bali banne balowooza bulala. Otegedde ekintu ekyo? So kakati awo lwaki okuviira ddala wali mu ntandikwa newogendera mu kalulu nga ddala eggwanga lirina bye lyetaaga, lwaki tewagezaako kuba nti owaayo ku ebyo ebimu ebyetaagibwa naye n'omala ate kugwa mu kalulu? Kubanga we tutunuulira bonna abagenzeeyo bamaze gezaako kwesimbawo ne bagwa. Singa balina ekiruubirirwa, ekigendererwa ekituufu ekirungi eri Bannayuganda, baali badde bakwata ekkubo nga tetuneetaba mu bino ebyokulonda. Banna, ekyetaagisawo kyetaagawo okwogerezeganya nga tetunagenda mu kulonda kulaba waliwo akakiiko k'ebyokulonda kalabika kajja si keesimbu. Twetaaga okutula tukole ki, twogere. Naye ogenze weetabye mu kalulu, okabaddemu ebbanga lyonna, omaze okugwa, ate okutulaga bwe tuddamu okukola tukulaba wa Museveni nti ate nzize kuteesa. Nga toledde ogudde. Oledde ogudde. Ne kano njagala kabaweereza. Mweyita abayaaye nti ddala mugenda okufera Museveni. Museveni abali mayiro mpanvu mwekyo kye mweyita nti muli bayaaye. Abamanyi abalaba gwaba ayambye ennyo, aba gwakuyamba ennyo aba ayagadde akukozesa. Naye Museveni atera nnyo okukozesa abantu abalina abantu. Abalina numbers. Abalina numbers. Oh, eh. Akalulu kamaze okukuba, baganye okwesiga, akutume w'abaani nga nabo bakugobye. Oh. So kakati abo bo bagenda ne batamanya buzibu ki bwe baguddemu, ne bajja ne balimba ekifaananyi ekigazi n'omujegajega n'abasemba nti bagenze kuteesa. Ali eyo nkugamba bwe nti ne pulezidenti talina lukusa. Kyagulanyi talina lukusa lukugamba nti nabadde wa Museveni nga ngenze kuteesa. Talulina, era alina okugendayo mu mitendera emituufu. Ate era si aba tagenze wa Museveni. Gavumenti ebeera awo n'abalina ensonga zaabwe ne babeera awo mu mitendera gyonna. Bannaddiini weebali, ba stakeholders weebali, mediator ku nsonga zemukkaanyaako nga waali. Kuba kati ffe tojja kyewakana, ffe tufugibwa bazungu. Otegedde? Tulina n'emikago gye tulimu. Egy'abazungu. Egy'abazungu. EU eri, AU eri, otegedde? Naye kati gwe ogamba otya nti nyambadde empale yange ejjiini, nkedde bandaye busesa, tugenda kuteeseza ku basibe? Ate nga kyewuunyisa, kubanga kati kubanga olaba wano eno nti abamu ku abo bali bamimwa baba makaadi mu kibiina kye NUP. Era bingi bye byayogera ebyobusungu nga babamye kaadi na biki byonna. Kati omuntu oyo nga bakamala mukuba akalulu, wamuma kaadi, bamukubye akalulu, kati ogamba otya nti agenze kukuteeseza ng'already ne byeyogera nga omumye kaadi nga byali bikiniki biyitirivu nnyo? Nga n'abasibe babayita ba NUP. Yes. Kale abasibe ba NUP. Bakuluma batya nga NUP togyagala? Yes. Tugende ku kirala. Kale mu dakiika ntono mbadde njagala tumalirize n'ensonga eya nalabye awo Uganda Law Society bademandinze oba baagala omukulu Byabakama, omulamuzi Simon Byabakama akulira akakiiko k'ebyokulonda wano mu Uganda ka Electoral Commission. Bagamba ba Uganda Law Society bagamba nti omusajja twagala aresigninge mangu, aresigninge kubanga bimulemye. Kiki ekimulemye ng'omusajja yategese akalulu, abakulembeze ne balondwa ne bawangula, abawangudde Mwami Museveni n'awangula ne miliyoni 7 n'obutundutundu obugwamu, n'ebirala bifaanana bwe bityo. Ah, webale Mr Mayanja. Ate bo abakulu ab'amateeka bagamba nti aa. Mukulu aresigninge mangu mangu. Eh. Ebintu bya Uganda byafuuka nga bya katemba. Bw'omugamba okuresigninga, oyinza okubeera omutuufu naye ne option gireete nti aa Yasini dda ebbali, Mayanja ajje, tujja kakasa nti kyo kyoyogera kisoboka ne kiri. Ne bw'omugamba okuresigninga olwaleero omugamba, naye ng'olinga agamba oli nti teekawo omulala eyamuteekawo oyo. Oh, yateekawo omuntu y'omu. Eyateekawo omuntu Bw'omugamba y'omu. resigning. Gwe teeka oba olibuukidde era oba tolitambuliddeemu, oba oyagadde okulaga abali eyo nti olina kyokola, naye ng'ekyamazima kyogera tekiri mu maki. Tekiri mu mateeka. Tekiri mu makulu. Tekiri mu makulu. Nga tekiri mu makulu. Byonna ebyo byonna byonna byalizza oluvannyuma ng'omusajja akutte n'agamba bw'ati nti ekisookera ddala mu tteeka akakiiko k'ebyokulonda kaba kalina okubeera independent. Buuza kakulira. Najja n'akugamba nti oyo yennyini gwe mutaddeko akakulira azze n'ategeka okulonda. Kitegeeza nti akakiiko kalina obuvunaanyizibwa ku byonna ebigenda mu maaso mu kulonda. N'obwonominatinga abagenzi okwetaba mu kulonda oba balinako obuyinza. Security ogibawa n'ebiringa ebyo. Naye akakiiko k'ebyokulonda bukyanga kategeka kulonda okwo ne kubeerawo. Kuno kwakaggwa. Wawe correspondinze ku bantu oba ku ba candidates ab'enjawulo nga batulugunyizibwa nga tewali. Olwo ow'ensonga zo. N'ogamba nti okusinziira ku tteeka lye twesigamako nga tugenda mu by'okulonda, candidate yenna talina kutaataaganyizibwa ku ntambula ze kubanga guidelines azijja mu Electoral Commission. Era buli omu abeera amanyi kikyagenda okuzzaako enkya. Ogwo guba mulimu gwa kakiiko ka byokulonda. Kubanga n'abakomi bennyini era bamu bakakiiko ka byakulonda. Ka byakulonda. Najja n'akugamba nti bwe tumaliriza results ezo, Electoral Commission erina omukono omuwanvu nga buli wamu mu Uganda yonna waliwo representative waayo oba omukozi waayo. Ebyo byonna tuba tulowooza nti omutaddeyo kukola mulimu ogwo ogw'abannayuganda, akakiiko k'ebyokulonda gwe kakola ogw'abannayuganda. Kakati bw'obanga gyali results ezo z'abannayuganda abalonze kibakakatako okuzimanya ku buli mutendera paka eno ku national level. Kakati tutunuulira olwaleero nga waliwo okukubagana empawa. Ono agamba sikkiriza bivudde mu kulonda, ono agamba bannangiridde. Ebyo byonna waliwo obunafu, lwaki tolaga wa akalulu ako we kawangulirwa? N'olwekyo okuva lw'oli nti olemeddwa ebyo byonna, musajja wattu resigninga. Era bw'oba resigninze, wano etteeka ligamba nti mu nnaku bwe ziti akakiiko nga akeetengeredde kajja kuba kafuniddwa omukulembeze omulala nga tuyita mu mitendera gino. Awo ky'obeera oweerezza oli akola resignation letter ye obeera mutuufu. Naye bw'okwata obukwasi ogamba lekulira, Kalikyesi bw'avaawo ng'oteekawo omulala, towadde ensonga ziri. Kakati kitegeeza nti gw'oyagadde okuwandiikayo ekyo oli anaalaba nti banne ne bano baabaddewo ne bano baayogedde, naye muteeke amazima mu bye mukola kubanga mubimanyi. Ogamba aveewo era Museveni ateekewo, nga n'oyo gw'otasiima era Museveni yakola ki? Yamuteekawo. Era kizze kibeerawo nga buli kulonda okubeerawo abantu tebaba bamativu, ate ku ba chairpersons ab'enjawulo naye nga balondebwa atya? Omuntu omu. So kakati awo mba ndowooza nti mwenna omulimu ogw'okukola bwe muba mugumanyi mujeemye bujeemi, muli bannanfuusi. Bwe muba temugumanyi mwebuuze mu buyivu bwammwe mumanye ekyokukola, olekenga kuleeta statement ng'eyo okube bukubi awo. Kyo kikyamu. Ebigambo byange ku nsonga eyo. Tweyanziza nnyo, tweyanzeege. Katumaliza wano show olunaku olwaleero. Mukulu Muleka alina meeting zagendamu. Ssebo okaddeko nkayingiddemukko naye tukwebaza olw'okujja ne tuwayamuko ku mboozi wano. Tukwagaliza akaseera akalungi. Agange nze Geoffrey Mayanja, omukulu Mozeso ali ku kamera awo. Tukwagaliza akaseera akalungi Munnayuganda, tulabagane. Munnayuganda tukwaniriza mu Kimbo wa Research Clinic and Training Center. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, mwebale okwejjanjaba endwadde nnyingi nnyo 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 ezitawaanya abantu. Omwaka guno ng'abakimba wa Research Clinic and Training Center twabaleetera ebintu bingi nnyo. Tuyina ebyuma ng'oli abadde nti n'amagulu galuma, omugongo guluma, oli agamba mbu nno sisitimu y'amagumba gange tegatambula bulungi nnyo, omwami nti n'amaanyi gakendeera, sikyatambula bulungi nnyo mu kisenge, enseke zange zazibikira, nfuyisafuuyisa. Mulimuko abalina obuzibu bwa prostate ennaku zino abasinga obungi, mulimuko abalina sukaali, oli nabeera ne sukaali type 1 oba olusi type 2, mulimuko sukaali acontrollingibwa amangu. Tulina sabbuuni ono wabeeru mulungi ddala era wa turmeric. Mwe mwenna abayinako okenkovu, abantu bw'obeera nga mweru kigenderere nnyo, bw'obeera nga oli mweru osobola okubeera nti nokozesa kano, bw'obeera nga oli muddugavu osobola okukozesa oil waffe ono nabeera nga akuyambye. Tulina ekyogo ky'emikisa, ekyo sisobola kuvaawo nga sikyogeddeeko. Abantu abatawanyizibwa nti no siweebwa siganja, abagadde family planning ey'ekiganda, abalina pressure, abalina sukaali, naye ekyogo ky'emikisa gwe wenna nti siweebwa, obulamu bwange bwonna bubadde mu bato, ngenza okusaba emirimu, ngezezaako okwagala okugenda ebweru, byonna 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 byagaana, jangu otutuukirire ng'abakimbo wa Research Clinic and Training Center. Weetuli ewakaliga, tuli wano Mengo opposite Lubiri SS. Bw'ova ku Lubiri SS obanga aserengeta ku katono awo, bw'oyisa ku Salt TV ojja kubanga otulaba. Munnayuganda w'otudde toyuugana, sooka enkunyumiza omulanzi Jafari Ssenkubuga asangibwa ku lusozi Lusaali mu Kyaggwe, azze okukukolera ku mbeera embi ekulemeddeko, ebintu byo byete bulungi ng'erigenda eddamba. Omulanzi Jafari Ssenkubuge, Omukama Katonda gwe yattululako amaanyi ag'ekisalaziba, nga gwe alina ebirooto eby'omuddiriŋŋanwa by'otategeera, va mu kwesumagga, dduka za wakayiba ku lusozi Lusaali mu Kyaggwe. Omulanzi Jafari akunnyonnyola akawonvu n'akagga, ate ng'okukukebera kwa bwereere, kubanga naye ekirabo Omukama teyakimusabaako yadde ennusu. Naawe alina ebizibu nga biva ku majinni, emizimu, embeera embi eya buli ngeri, mutwalire omugugu gwa kutikkule, gwe weefunira oluserese tokkalire. Obubaka buno nga bukukutteko, kwatalidda mukono wa ntono oviremu ku siteegi y'e Nakisunga. Aba boodabooda bakutuuse, nga ggwe ava e Kampala ne bw'okwata eryato ku mwalo Eggaba ne likugobya ekisinso oba ebule n'obuuza aba boodabooda, ojja kuba butoola n'omulanzi Jafari. Oyinza n'okusooka okumanya ebikukwatako nga tonnagendayo ku bwereere, ng'oweereza ekirooto kyo ku nnamba gy'olaba. Oyinza n'okukuba ku ssimu eno endala. Awo omulanzi Jafari Ssenkubuge ye n'oba ng'omukwasizza kibyago kuserengeta mu Nkulubagga.